Leeta ebintu byenkugamba wakuba obiwakanya buli kyenkugamba okigaana bugaanyi. Ebyo tubireke, naye ndowooza olaba ewaka wafaanana wonna kyangala, tewakyategeerekeka. By the way, olutunuulira wantu walinga watali bantu. Ate nga weebali munnaye, waliwo omukozi. Laba ennyumba, laba ennyumba, buva ku kyangala, naye laba ennyumba bwefaanana, eringa atali mu bantu babeera wano. Ate kati tukole ki? No, muzeeyi ndowooza ku sente ze yampa ezaali zigenda okuddaabiriza entinda, ngenda kujja nnongoosa ennyumba eno, kuba tugenda kuswala olunaku lumu ojje n'emikwano gyo wano ng'awantu wonna wonna weesimyesimye ebinnya, ennyumba yonna efaanana nga bweyagala. Tugenda kuswala. Ono omukazi ali wano amanyi ekintu ekikulya kwebaka, kyekintu kyasobola okukola wano, okugjako n'okulumya muzeeyi waffe omukubisa pressure. Kati ali akikubye byatasobola kukolera muzeeyi, ye yazikola, tayagala muwa kyakulya, ye alya ze bamukoleredde. Nze ndowooza yange era natuuka nolowooza ninga ono omukazi aleka ayagala na muzeeyi amaleku afe atwale byabugagga. Anaabeerawo ng'afudde? Omanyi oti ate alinawo omwana, tewali mwanyina. Ye tuwakyabeera muntu n'omwasiiba wano. Waliwo omukozi yekka Nakatudde yaliwo naye. Baafuna n'omukozi omulala? Ah, oli yennyini nnyini. Eh. Eh, naye omukozi wa mami ono omukyala ali mu maka muno yeefuga buli kimu ewaka wano, omukozi yamulagira buli kyakola. Ha! Bobu! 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 Baba! Eh? Oli otya, Bobu? Baba! Wangi? Tofaayo Bobu, tofaayo, oli otya? Gandi! Oli? Yangu obuuzeeko. Yangu obuuze kuyo. Oli otya, mwanyinasi? Gandi! Oli Kisebo, bulungi? kisebo. Kyebale. Kale! Obedde oli ludda wa? Mupiira! Ani azanya omupiira? Ogusamba otya? Empale eno gyatadde. Bobu, nga gwosamba omupiira, osamba naani? Ndeka! Ah, webale kuzannya. Kulikayo. Wekka. Oli bulungi? Eh, kyovudde oyambala empale eno? Ani yagula? Mama! Maama. Kale Nakatudde. Oli bulungi? Ndi bulungi, ssebo. Eh, twali tumanyi tewali na muntu. Ah, tusiibawo wano ne Bob. Eh. Baddeyo eyo mu nnyumba nga nina bintu byentereza. Mami aluwa? Mami taliiwo, tanaba kudda okuva lwe yajja. Kansooke nkubalule. Nzannya. Ngenda okukuba gwe 93 nno, okitegeera? Ekyo tekintiisa, zannya. Ndowooza era naako wakaddako kafeera. Siya. Kwata, nzannya bbiri bbiri, oziraba ezo. Eh, gwe kankulye ate wenkuwangula bintu twakkiriziganyiza. Kale. Nze nange nkuwagira abyoze. Osaba ki? Zannya, nkusaba akamuli. Pikipule. Nindako pikipule. Saba. Saba. Kitiyo. Nze nkumazeemu naawe. Kaweddemu nakaako bannange, nakakuba kamazeera. Eno ya kiyaaye. Aba naye nkuba ono. Baba. Nvuddeyo, muli bulungi? Wangi? How are you? Baby, I've missed you. Me too. Muswansa okulaba muula. Kale muula bane, muli mutya? Tuli bulungi. Muli ku biki bino? Tuzannya matatu. Naye kye bankola baaba. Sibimanyi nze. Anyway, siko ndooza gira tugende. Eh. Eh, gwe mbadde nnoonya. Tagenda kusula. Wano ewafunda mugenda musuzaawo? Naawe leka, wano nawo waliwo wakyali waliwo space nene, nasobola okubeerawo ko ne tukiringa naye ne tunyumirwa ne tuzi. Steve, maid wange yagenze. Naawe. Kati siko yagenda okunyambako emirimu ewaka. Okay then, kale watwali buzibu. Kati mula totudde. Ah, sigenda kutuula. Nga womanyi temulina parking mu maaso awo, emotoka yange bajja gitomera. Nze neralikira nnyo emotoka yange kuba ya bbeeyi. Eh, ya bbeeyi emmotoka, Steve, si kyo? Naye era sente zina spendinga. Ate nga nandizikuwadde ne zikuyamba. Ye bannange Steve, kamera mula yangambye nti wagifunye. Eh, eh, watandise okukola? Naye waka nga walabika bubi, awantu wonna weesimyesimye, ennyumba yonna efaanana bubi, kiki? Munnange, bino ebyokwesimaasima sibimanyi, sinze mbivunanyizibwako. Eh, nze Ovunaanyizibwa ku kikati? Nze emirimu gye nkola wano kulabirira Boobu, kutereeza nnyumba kugisanga ng'etukula na kumwoleza n'okufumba. Baŋŋambye muzeeyi temukyamuwa mmere. Mumulwisawo okumuwa emmere saa 10 nga talina kyeyalidde, omusajja omulwadde afuna n'eddagala. James, ate kati musango gwe. Si musango gwe naye balagira mulagire. Ani akulagira obutamuwa mmere? Tobiwanvuya muleke. Munnange nze ntambulira ku mateeka ga mukama wange ge yampa. Mami yaŋŋamba nga tannaba kudda siina kujjula mmere okuleka okuwaako Bobu yekka. Muzeeyi mumuleke ye afe. Bw'anaafa enjala olowooza onoosanyuka bulungi n'obeera bulungi era omulimu onaakuba okyagulina. James, anti kati byetaaga nga tutudde nga famire oyo tabimanyi. Mama nnyawo mwegendereze kuba bano bwagenda balema mwenna ne mukama wo. Muzeeyi yavunaanyizibwa ku buli yonna, okitegeera? Ssente ze bakuwa ssente za muzeeyi. Naye ate oli yeyampa omulimu era yeyandi. Ekyokuwa omulimu kirala ne ssente gye ziva kirala. Okitegedde? Nze kitegeeza bwe sikoze bye yaŋŋamba agenda kungoba nfiirwe omulimu. Okimanyi bulungi nti ate newooba tolabirira era muzeeyi osobola okugobwa. Kati yogera naye kuba nze nkola ekyo kyaŋŋambye singa asanga. Bireke ebyo tubiveeko wamma bo. Wafunye ekyokulya? Tonafuna naawe kyakulya. Tugenda ofuna ekyokulya. Tugende ndowooza mbaweeyo ne ku kyokunywa. Bob, ogezze. Aba okusamba omupiira Bob ogezze. Gwe naye nga mwana kiri kitya? Kisitede mwana. Mwana ennaku zino embeera entwala sipiidi. Mbeera ekutwala. Ngenza okujja wano. Nga sirina bwe ndi. Naye wano tewali we batunda munanansi. Ngulizeyo ku munanansi onfuleeteyo kananansi awo kubanga wano chapati zintunda. Oyagala kananasi? Njagala kananasi, chapati zintunda. Kananasi. Kankuleetera kananasi tofaayo. Waayo okola ki? Nkuwa. Kananasi kaakano. Ennaku zino bigenda bitya? Bitambula bwe bityo nga bw'obiraba. Wayiga okufumba omunana gundi ekikomando. Kitegeera. Ekijanjaalo super. Nze enkola yange ogimanyi naawe. Wayiga okufumba naye. Oli Munyarwanda naye olinga Muganda. Nze nfumba awo tutegeera naffe enfumba yaffe. Ffe tufumba ebintu ne biwooma. Naye okuva edda nga temumanyi kufumba. Oyinza okubeera ng'omanyi okufumba nne. Kate nga lwaki? Naye ngeri gye biwooma. Mweyagalidde mu Kampala. Mutandise bizinesi zikola ffe abaawo tuli wano tuzunga buzunzi tetulina mirimu. Ffe kyoba omanya ffe tuteekamu amaanyi tukola ate nga temwagala kukola. Embeera mbi ennaku zino. Ate lwakubanga obammwe Abanyarwanda olw'okuba temulina lubaale. Lubanze lubaale yannuma mbonyeebonye sirina kyenkola tekitambula kyenkola kitambula abazadde tebankolerera. Kyomanya ffe tutambulira mu Katonda nawe ojja kutambula mu Katonda nno olubaala ajja kuvaako. Ate olubaala era aluma ne bw'oba oli mu Katonda. Nedda. Ate abazadde banga bagamba omutereeza. Gwe kkiriza Katonda olubaala ajja kuvaako. Kyomanya ffe tutambulira mu Katonda. Kamera nagigula naye kamera Bob baleka bantomeza. Kamera engendo gituusa wano ekuba ebifaananyi weebisangula, ekuba ebifaananyi weebisangula. Steve nkoye ebintu byo. No, nedda Bob labayo. Just bangambye nti erinamu kakuraka katono. Mbu akeetaaga okukatereeza. Steve tewakakebera ng'ogigula. Wange ngera omanyi kyali wange alabika yantomeza omanyi simanyi bulungi nnyo naye alabika naye yantomeza ge mazima. Steve olimba. Yiga okulumirirwa Steve. Emitwalo egitali 5 oba 10 ebyo tolina nawe by'oŋŋamba. Oyo nno nabwonoonye ssente. Nange bantomezanga ate ogamba namanya. Olw'okuba ssente sizizo tozirumirirwa. Naye lwaki Bob lwaki oyogera bw'otyo? Nina okigamba kuba tofaayo mirundi emeka nga nkuwa ssente naye ng'ozoonoona. Luli nagulya smartphone wannyumiza birala. Nkwadde ssente za kamera otandika okola ate era oli mu kunnyumiza bintu birala. Bob leka naye kunswaza buswaza bw'otyo. Kale sente ne makanika yasabye ntono nnyo emitwalo 15 tezisobola kunnemerera. Oba tozirina nja kuziyiriba nzifune nze ngende nzisasuleyo. Ate ng'ogenda zijja era nze ayina ozikuwa naye njagala obeere n'okulumirirwa. Naddala w'oba oyagala omuntu olina omulumirirwa. Muula nnimbye. Nedda muula. Nja kuyiiya ng'omusajja. It's okay kanzikuwe. Siko tugende. Ongambye babanja meka? Gali 2. Ongambye 15 15 kati oyongeddemu. Kalina atambuza bigere. Nesimanyi Steve singa wali oyina obuwala bwa kuno ku kyalo bannaayo oba wandikoze otya? Egyo 15 gigino gy'oŋŋambye egya kamera. Mula ate nze. Okimanyi bumanya kiri obvious olina okufuna kasente. Naye mula neeyanziza. Kati zino upkeep waka mujagulamu ebyokulya. Kasigazeemu zino ez'amafuta. Steve leeta nzikwate. Siiko tugende obudde bugenze. Bye Siiko batulabira. Bye. Kale bye. Nange tugende mbawerekereko. Siiko bye. Bye Mula. Bye bye. Mula. Waayo. Omunanasi guwooma. Kyalakola omunanasi agutegeera naye akola ebintu naye gutubonyebonye ffe ku kyalo. Tuli kuno ku kyalo emirembe gituwetteko. Naye nga kati gobeera wa tosobola kunkuumirako ewuwo nenzija nonkuumako nembeera nga mbeera wuwo. Nze sisuula na muntu nze nsuula nzeka. Singa era abadde Munyarwanda muno badde tojja kugamba. Naye ffe kiki? Temwagala kwesembereza Abaganda oba temutwesiga naye eyo ndowooza gye mulina nkyamu byadda. Mbu Abaganda babbiisima abankwe. Twakyuka. Nedda si kyekyo nze kyengezaako okutegeeza. Nze jasi nze mba saagala kusuula na muntu nze nsuula mu omu. Kati owase? Ngenda kuwasa. Ate kati ye gw'onaawasa n'asula bweru? Yakusula naye. Naye ate ye mukazi ate gwe oli musajja. Oyambanga tokolanga bintu bitajjanga. N'omu aba akwesabye omuyambe. Waayo. Naku zino mufumba bulungi. Ye okufumba enfumba tugitegeera. Naye capati zirina omubiri ate okolera ddala omulimu. Okitegeera. Waayo akomando kabadde kalungi. Omaliriza? Kati mpa ku ssente, mpa ku ssente ezo tulabe. Naye? Kozi ziri mmeka? Akakomando ka 2000 n'omunanasi gwa 5 ezo 25. Gwe? Naye omanyi kye ngenda okukola? Nja kukulaba edda. Nedda ssebo mpa ssente. Nja kukulaba ekawungezi kuba wengendedde okuggira wano. Musajja nga nfa. Mpa ssente zange no bizinesi yakuzanyiramu. Kituufu naye sibadde bulungi naye waliwo ampise ngende mu katale nsitule ebintu. Ngenda kukuleetera akasente nako. Naye Kakooza njagala ssente zange. Ngenda kukuleetera akasente ate ani atamumanyi kuno ku kyalo. Ngenda kuwa akasente ko lwaki oba mugumiikiriza. Kakooza ebyo byo mbimanyi ssente zange nzaagala leero. Nkubuulidde anti. Akasatiro basatira.